acidic vocal. Madame Lenza yayimbye ennyimba nnyingi, mwenna mumanyi bulungi. Yavuddeyo nakola concert ye, egenda okubeera ku Cricket Oval, ng'ennaku z'omwezi 3 August. Nabadde ndi awo ngenda okulaba te ne mudrava yagamba nti nange ennaku z'omwezi 3 ninayo ki, ninayo concert. Ate nga bigenda kubeera kumpi ebifo byerinaanye Cricket Oval n'ekyoli byerinaanye wamu ne ngamba bate egenda okubeera wano ne bavuma musajja watu asidiki voko era omusogo oyo biki biki naye abasoga. Musajja watu n'agamba mukoba be, okoba be, bambi concert yange gyeri. Kakati kyanneewuunyisizza, ffe busa ate kuyingira mu lutalo. Who are you? Ffe busi wakola dda concert yo ku Jahazi Pia. Yajuza. No, not kubazi influencer. Gwe simanya rapper wa hip hop. Tukumanyi bulungi. Na ate nsonga ya sitiki voko. Ne mwana mlenzi mudra. Tekwatako. Ochiwuli la fefe busi seto. So that neba nubakolachi. Bakola ebyabwe.